Jingo Sho y'omu ku basajja abalumya Bobi Wine omutwe. Bino bemuwulira nti alien skin alumya Bobi Wine omutwe temulimu wadde n'akamu. Bw'oba owulidde ku mboozi bayita bakibanda basobola okuba tebakikuba. Bobi Wine yasobola okuba ate ng'atambuza endongo ye n'akasajja akamulumya omutwe ke bayita Jingo Sho. Okumanya nti Jingo Sho yalumya Bobi Wine omutwe. Bw'oba olabye Bobi Wine mu feesi olubalo olwo lwayina omulenzi ono gwe ngenda okugambako yasobola okuba ate nga kimutuuzaako ku ntalo ze baali bayina edda era ng'obuzibu bwonna bwava ku nnyimba. Ennyimba n'okweragako eryanyi lyasobola okuba ate nga litambula ebiseera ebyo. Jingo Sho ebiseera ebyatambulira nga firebase emu ku basinga eggaali. N'akasajja ke bayita Jingo Sho kasobola okuba ate nga kawaguza ne kayingira firebase. Bobi Wine kamuyisa bubi nnyo. Gwoba weegendereza gendako osobola okuba ate nga okebera ku kifaananyi kya Bobi Wine olubale lwayina mu feesi. Akalenzi kano ke bayita Jingo Sho kamukuba bubi nnyo. Kyova owulira kayimba oluyimba olwo bayita emmonde. Jingo Sho emboozi ze nno olutalo lwe ne Bobi Wine lwava wala nnyo emyaka egyayita yabajjukira. Omukulu ono Jingo Sho yasobola okuba ate nga baatabuka ne Bobi Wine oluyimba baluyita Kikomando. Yagamba nti oluyimba Kikomando lwali lulwe kati obudde obwo baali bategese ekivulwa kyali mu lubiri. Awulira nga ttiimu ya firebase ze baleese oluyimba ekikomando kikuba. Jingo Sho n'agamba omusajja yanzibye oluyimba atandika okugenda ku mitimbagana agenda ku leediyo ku TV. Bobi Wine yanzibye oluyimba olwo ekikomando. Bobi Wine n'amulinda babeera bali ku Bativala bajjukira ebiseera ebyo wabeerawo nga gye bayita embaata bagiyitanga embaga y'embaata. Kati omukulu no Jingo Sho olutalo we lwaviira tulaba nti mutenda alien skin mbwata amasasi biki ekyali ku Bativale theatre awo ku mbaga y'embaata. Akasajja ke bayita Jingo Sho kakuba Bobi Wine. Bobi Wine n'azirika ne bamutwala ku Mayo Clinic era bali bamanyi afudde. Abaana ba firebase kye bakola Jingo Sho bamukuba bubi nnyo. Jingo Sho bamutwala mu kkomera ne bamusiba era embeera teyatambula bulungi nnyo okuva olwo. Jingo Sho n'atabuka nnyo ne Bobi Wine. Bwe baava awo ng'atabuse baali bamanyi Bobi Wine afudde ka Jingo Sho kamutuusaako olubalo olwo bamusanga club sirikeera. Jingo Sho era alwana ne Bobi Wine ne ttiimu ye. Okuva olwo embeera teyali nnyangu wadde n'akamu. Endongo ya Jingo Sho ne basobola okuba ate nga batandika okugirinnyamu eggere mu radio ne mu TV. Awo nno Jingo Sho kwe kufulumamu eggwanga yagezaako okwetonda Bobi Wine. Bobi Wine n'amugamba bw'oba oyagala nkusonyiwe genda ku buli leediyo yonna mu Uganda ne TV nga weetonda. Emboozi gye nkuleetedde eri kuki ku mukulu oyo gwe bayita Jingo Sho. Jingo Sho ndowooza myaka ng'esatu ku ena yasobola okuba ate nga avaayo e Busaabala n'akola ekitebe kya NRM. N'awaba NRM ekitebe bayinza okuba ate nga yagiyita high command eryawo Busaabala. Nga bomanyi Bobi Wine naye we Busaabala eyo ayinayo biiki ye. Kati Jingo Sho ekyamuleese ennaku zino ate yatabu obuzibu. Agamba be yawa ettaka baagaana okumusasula kati akuba mulanga abayinza okuba ate bamuyamba kubanga Jingo Sho ng'atandika ebintu bino ya emyaka ena egiyise yagamba bw'ati wano we baasenze. Ekintu ky'abalusadde abantu bonna basazeewo okwegatta ku Pulezidenti Museveni ku lw'ensonga bagezi olaba ng'alina omulamu musajja akulaakulanyizza eggwanga. Enkuuto toziraba mwenaalemu ndi tiimu enaalemu. Pulezidenti Museveni bino byonna byolaba nti wano wange nagulawo ne muzimbira. Muyinza okubeera ne mugaa Jingo Sho anoonya sente ze Katonda sente nzifunidde ku mulembe gwa Pulezidenti Museveni. Era omuntu bw'oba mwagala olina omulaga ng'akyali mulamu. Bw'oba okwana omukazi mulage nti omwagala omukupe n'embaga kati Pulezidenti Museveni ng'egye mwagala nasazeewo muzimbire. Nze Pulezidenti Museveni n'abantu b'e Busaabala bakimanyi siryanga ssente ze ate era size nnoonya wabula njagala nsakire abantu bange bw'aba nazze obujja okugulawo ekifo kino ng'akisiimye kuba nsuubira ajja kukisiima. Aya baasi omukulu ono nabino ebigambo yabyogera ku munywanyi we Bobi. Tuli mu kunoonyeza Pulezidenti Museveni kalulu ab'e Busaabala saagala bababuzeebuze. Pulezidenti Museveni yekka ye nnamba emu waliya w'eggwanga bebe kulu oyo gundi muganda wange. Fene wakatalina kyera atuyambye ku lw'ensonga yandibadde ng'ateeka ku biiki fenga fene tuvaayo n'ebivu ne tuteekako mu kifo kinaffe tuteekeramu naye tusaba ssente okumanya tayamba abantu. Njagala wabayo omuyimbi yenna agamba nti Bobi Wine yali ampadde ekisaawe kya gundi yali ampadde biiki nkoleyo ekivulu bwereere ngenda kukwata emitwalo aga
ngenda kwata emitwalo aga ngisasula omuntu yenna avaayo nankakasa nti Bobi Wine nga muyimbi yali amuwaddeko ku kifo kya bwereere tayagaliza kubanga bw'aba ayagaliza njagala Nubianira aveeyo n'endagaano y'ettaka lye aya basi oyo gwe bayita Jingo Sho olutalo lwava dda myaka gyadda nga bakyayimba n'akadde kano luzzeemu ebyo byali bya myaka ena egiyise omukulu ono yazze mawulire ng'agamba nti embeera si nnungi nga b'omanyi nti nga bakola oluguudo lw'Ebusabala bali mu Ddukola kati abamu ku basobola okuba tebawaayo ettaka omukulu Jingo Sho agamba yawaayo ettaka we yali atadde n'ekitebe ettaka basobola okuba ate nga oluguudo balukola kati omukulu ono ali mu kooti ayagala kooti eyimirize yunula basooke kumusasula naye agambye kakubeko omulanga awulire oba banaamuyamba musanyufu oluvannyuma lw'okubanga waliwo pulojekiti egenda mu maaso Ebusabala basenda ettaka lyange basenda ekizimbe kyange bamenya ennyumba yange we nali ŋasula we nali nkolera abaana bange we nali nzija ekyokulya naye tebampanga ssente zange kiwulira baŋŋamba bagenda kumpa tetulina gye tusula kati essaawa zino tuli awo kyoba olaba abantu abasinga bamenya n'amateeka olw'embeera bwetyo baakera ku makya ne bagamba bagenda kukola oluguudo lw'Ebusabala ne basindika bavali waabwe ne bajja ne batutegeeza nti bagenda kukola ki bagenda kuyisaawo round about saali kukuba wabula baali baagala ku expandinga babeere nga bakolawo round about era wali we basenda we bali round about yaaba ey'Ebusabala nga kubitaala kakati oluvannyuma lw'ekyo ne bansuubiza okunsasula ssente zange naye nakati muno gwakati bampanga ssente zange njagala ssente zange bazimpe batwala n'ekyapa kyange babalina almost 200 million naye nga basooka ne babaako akasente ke baleeta akasooka n'essaawa zino nze ssente manja ssente zange bbala kyenga manja ssente zange kitegedde yoyo Jingo Sho akyagamba bw'ati byatandika bitya baŋŋamba tebasobola kumpa ssente nga sikoze ekisimaze ebbawa kyapa ne bampa kye bayita acknowledgement kati nasigaza kipapula wabula mu kifo kya ssente ate bampa kipapula kye nnina kiraga mbu batwala ekyapa kyange mbu era bajja kumusasula naye nga bwe mbalira kati ebbanga ligenze emyaka gigenze ate bagamba tebalina ssente naye ndaba ekkuba balikola banaatera ddiwa kolansi kitegeeza basobola n'okumpa ssente zange nga nafa nadda kitegeeza baliwo abaagala nsooke okufa balyoke bazimba bampanga ssente njagala ssente zange era ssaawa zino bwe tuli wano tuli mu kkooti Oweekitiibwa omulamuzi agamba tasobola kusitopinga pulojekiti y'Ebusabala kukola kyekubeera ng'egenda mu maaso naye nze nga mbadde nsaba kkooti ebeere yakisa amateeka bwe gabanga mateeka gye gali nze kyemmanyi amateeka we gali okozesa ekifo ky'omuntu nga tonaamusasula kigenda bakimenya amateeka mbadde nsaba amateeka gaveeyo nga bwe tuwulira nti kkooti ekola ki ekwasaganya ku mateeka mbadde njaleko ekkooti erwanirira ensonga yange basobole okunsasula ssente zange ye Jingo Sho oyo tasobola kusitopinga kigenda mu maaso ku luguudo ku ttaka lyange kulw'ensonga olwadde baamala dda okukozesaawo naye nze mu kulaba kwange kooti nze nsuubira esobola okukeera ku makya neteekawo pressure ne bansasula ssente zange era siri mumativu n'ekyo teboogedde era kyensenzizaako kati kwata abaana bange na mufaliso gwange na seppiki na bidomola kubiteeka wali wetugenda okubeera bwetugenda oba banzitira wali we bagenda okunzitira nze sina kyakkola kuba ndabira ddala ngugabane baagala tumenye mateeka nze ng'omuvubuka nakeera ku makya nenkuba endongo yange nengula ettaka lyange awo wakyapa si wandagaano ate n'endagaano eyo bandagaano omuntu ng'omuvubuka gavumenti etukubiza kukola gekubira omulanga gavumenti nkubira gavumenti omulanga Ministry of Works omukulu General Katumba Amala Sewu mukama wange taata nsaba ogamba abantu bampe ssente zange mukyala Kajina bakwate ssente zange bazimpe nsaba mubeere bakisa nga gye mwakozesa ekifo kyange mukwate ssente zange muzimpe ngene ndabira abaana bange nze ne muvubuka yeenoonyeza emmere ya leero njagala bampe ssente zange nzisaba babeere bakisa bakwate ssente ze bazimpe pangisa n'ennyumba bagingobamu ennaku zino nsinzirayo kiro abaana bange nakati saa zino tufuna kye tulya bakwate ssente zange bazimpe sobola olabirira famire yange essaawa zino kyenzizaako teri byansalesale kuba kati sina wembeera kuba negyempangisa baŋŋambye nfulume ennyumba nsaba bekikwatako bakwate ssente zange bazimpe Oweekitiibwa General Katumba Amala Sewu mukama wange